Oli ku lifestyle ajebale ansubira oli bulungi obulamu bugamba ki batubala musiza Rose Construction tukubya kuzimba nze wa Emmanuel bakola ku 07 nana nana chana namunya 7 jajja wa Buganda buza kuba ne yanzisa mu bili kubanga mugoberera ne simu kubanga tempos mbera ko na waki wa weekend ichasanya kali kakati jatuogera ku nsonga za covid yono tugenda lockdown bagezako lockdown quarantine bagenda bagitagula ko mpola mpola nenga sina bagenda ko ebyo ikisa ekyo bashirike kigenda kugulonga lu tugenda tematema mu ebyo ebyavudde mu kachiko ka national task covid force ke yatudde mu ne president president musubira kogera wikejja lakwa ebintu enene mbede bimuuba etwine bitasomodde ko bitwategedde oloza lwaki covid ali nyenye okulinya kwa covid mani zenyina ba expert bali betu byogera nga watu vuma kati mu tunyo nyo alo ba expert bali betu okogera ko nabo of course musonge ba ba doctors okay covid echali kino kolebwa mu kusoka chali ki ate chikoleddwa sawe chali ki ere kino kolebwa sawe na ate chakolebwa mu kusoka Smile when you grab into Bantu Gilikis. Biakora Biagenda inversely. Vice versa. E chaso chai chino soka chari chakoli. E chino kusoka mumbera wali mwezo wokusa. Okay. Wutwata mnana wa mbere yatavuke. Toba ne mbere. Kwe kubanti enforcement ya guidelines. Ya SOPs. Okuteka amateka ago munkola. Nti amateka ko kubanti tuchimayi mu social distancing. Kunaba mungalo mask. Okay. Nebi na lebi kwa mkoo elio. Nti webiari bino kubanga biteke kwa mwa mai ino kubi enforcing. Okay. Ngesa weno webo kwa tabantu, wakungana, bichinebi nala. Nti ate, tetuwa bikola, tuwa kola lockdown. Katichichi chetuwa dikoze obudde buno. Katie saa weno, ate yalibadde lockdown. Ate tacha asoboka. Tacha iza kujaye yukati. Kati lockdown techa asoboka. Katuna kumaintaining. Esa wewe no nogamba abantu nti mudde mu lockdown. Batabuka. Olwalero runo. Obo basebusi. Allahumma salli. Oyizo kulira embeera. Sigamba muchi oba kuweka kasuba kine. Oba we embeera ekola ki. Batuba nzo kwechoma. Ebeera unti kiba kibinyo. So nti we bibanga byajja we bito ngiyo China chakola. Kwega ti Emma nkaka sanze nawe no genda maso nokubanga tugoberera nti enamba Ziri nye nyo. Ngeri je escalating amu. Iyabula denga nuluwa lero. Abazu deyo ndo zanka gamba tano. Abalwa de. Echama zima. Ili alami. Kugamba. Etisa. Katunajaka tani kideko sofa. Chisoke chisa ichugulao. Nga rumote. No. Rumo oktober. Ya. Ogulo mwezo mja. Mwati seteko no kugulo chisawa. Of course. Echama zima. Tuwacha ali options. Tuino kuchikula kati wakati tugani sina kisawe choka buli kimu kino kudamu kino kugulu wao buli kimu twacha alichoga manti kino bakireke okujja kwenze bintu byempagira nzenganze sagala bakikwate bubi nzenganze bintu byempagira bisigalenga wake bichali mumbere yo kubera nga bichali mulo kudamu okay bintu nge bivuru kubanga chicho kakasa tusolo kitebeza kwenda kedi gogenda kubisa muziki ngali mu social distance yes clubs nebi ebintu kale we bicho then abirabyo nzo kuogerako zinsonga ngeza ma bala kati kisawe kyo bakitadde ngo musajja abala tufune ba tourist December season yeno etsa ngo joko baga tourism ya singo kuleta sente ngo joko ba tourist ema inti etsa ichi kwezi wa bantu bandi na bantu bala kugenda abasubuzi abagenda ku vacation na bako bawo bena mu December ne bintu era bingi kira kagamenti bala foreign currency eso ke yingire nti abantu abo bonna betaga okukozesa ekisaawe ekyo nti wesanga bantu manji nya basibiddwa business zaabwe zisibiddwa lwa kisaawe okubeera ekigali nti esaawe eno tunoonya okubanga eggwanga terigwa mu ddubi lya byanfuna okubanga esaawe na kisoboka singa ebintu bigenda bikaluba we bityo nti kati esaawe eno wetaga currency eyo eri foreign wo jeetaga
abalambuzi obeetaagenda okubadde bagenda kubeera stilu batono nnyo olw'ensonga nti ate gali amawanga ago gakyali magale gakyakuttemu ku mbeera eyo kubanga ate bo bali bubi nnyo era sisagamu gali nti Uganda lwaki epapa bo bali bubi nnyo okusinga Uganda ate nga obaoliawo singa tuba tugoberedde guidelines ze baataddewo nti omuntu ajja obweru ajja okuva ebweru ajja ne certificate eraga nti si mulwadde covid saasanvu bbiri n'omanya nti agenda kubeera mu quarantine n'omanya nti ajja kugoberera SOPs nga bazikwaki nti abadde otusobola okutambula nabo mpola mpola kakati n'olwaye lwennyini baguddewo wildlife centers tukirizibwa okulambula yes ebifo ebirambulwa bazita ki zoo, game parks reserves n'ebirala babiguddewo nti naye era nga bagoberera ki SOPs nti bino byonna ebintu tusobola okubitambuza naye nga tugoberera amateeka obuzibu bwebugira buli wamu abantu tutagoberera amateeka nti abantu tetugoberera amateeka era bulijjo tukaaba bagenda tuzza ku mugalo naye nga ffe nyini ffe abantu batidde batya nnyo omugalo okusinga obulwadde omugalo nanti ekizibu ky'omugalo ema wetuba tuzze in reality tomanyi okuva mwezi ogwokusatu waka tuli myezi mukaaga wallahi tomanyi bantu bafiiriddwa mirimu muwendo gwabwe newankubadde obageragere n'abantu abafudde tuyinza kutuuka yadde ne mukoota abafudde balaba meka bali asatu mu bataano bazuddeyo ababiri bali asatu mu bataano naye abantu abafiiriddwa emirimu bayinza okuba bali mutwalo omulamba n'okusoba abafiiriddwa emirimu nga ye totale takyalina mulimu gwe yali akolanyiza okubala mutwalo naye gwe nga njogedde mutono nnyo ogera omutwalo nga toyogedde ate babadde bakufunako oba okitegedde abantu bangi nnyo bafiiriddwa emirimu ate nga gibadde gibayimirizawo kati oyo omuntu afiiriddwa omulimu tomunyumiza covid tomunyumiza bulwadde nti obulwadde abagagga mbadde nsobola okwejjanjaba naye omulimu sikyasobola kukola ki ate emirimu gya Uganda ogimanyi okufumuzibu nnyo kasaati ebiseera ebisinga weesanga omuntu sijagaa nti tatidde bulwadde tobutya naye olw'embeera ya Uganda gituwangalira mu kikumi tuli bahandi tumawu nti hadi tumawu tolinawo omunyumiza baba risikinga n'obulamu okufuna eki ekyokulya ekyo anyuka saawa mukaaga anyuka saawa meka bwomugambye asaawa emu saawa kumi abiri n'okubanga onyuse nti kati embeera eyo yonna gye bayiseemu weesanga nga kimuleetera okuba nga tatya bulwadde era abamubadde ne ngombo batutuwe batufa tukole eki tufe oba si kirungi kakati churchesi ezo zakkirizibwa okugira netwagalamu abantu nsanvu yes of course churches nzikiriziganya nacyo churches n'emizikiti nzikiriziganya nacyo nti ekisooka bantu bakulu ekyokubiri banadini nti oba oli ababaako n'omuntu abakulemberamu churches zina abakulembeze basobokumanya nti kakati banaitunaku okwaletinga bwetuty okubeera nga tukola ki abantu webagenda okuntulinga bakulu ate bamanya eddiini nti basobola okumanya nti bana ekyenkola kibi nti basobola okubeerawo mu mbeera eyo lwakuba nti ekigenda okuleeta obuzibu kiri kimu nti anti bwe buzibu nti abantu bagenda gamba nsanvu osanga ekyaki ngaekoze ekiti ngekubyeko omusajja ono wayika omunaana bujingo yiko omunaana zigendako abantu ekitondo nnyo mutwalo oledi esaawa eno waliwo ababadde basaba abasabirawo mumpolampola naye nga oledi balinga nkaago masanvu kati kiregeza olina okuddamu n'oswipinga n'omanya nti kakati abantu katebereza ewa gundi abantu ewa bujingo yiika munaana kuliko abantu musanvu bokka yes nki kino waliwo obadde tolina nagwe osabisa yadde n'atya kati bakukiriza ensanvu genda n'ekyo oba okitegeera kati naye obuzibu ogenda okuba waliwo abamu abatagenda kitegeera nti waliwo kyaki oba omuzikiti nga kugendamu abantu nsanvu negujjula kati wetwasuvuddeawo abamasomero twakkirizaako bamediko ate abali ku fayino ya bebabasoma gensembye okutegeerako egwokuba nti n'amasomero omanyi bagenda kugulawo in phases kakati nategere ku phase esooka yabulamu nawogambye nene phase endala egenda kubeera yaba candidates naye kati kambuuza ekibuuzo oba bali mu final exams buuza mbubuuza bwe baba bakandidate basenyafu bagenda kukola ne senior 6
bagenda kukola ebibuuzo. Bibuuzo ki? Era nategeereko ngu bayinza okutandika nga biri okusinziira ku minisita. But what are they going to do? Kola ebibuuzo. Omwaka guleme kubafa. Kuba anti abaite ekikonwa. And then ekigenda okuddako. Nti wana agamba kandidates balabi batandi oba basoma. Oba oli awefeeza n'asembe y'okugamba bonna bakole ki? Ati kati ati sikizira nakyo. Walo kyetukkirizira n'ogamba nti kati ekyo katukite. Nze ekyo nze kyabadde ndowoozaamu nti bano be bagamba ba medical olw'okuba nti obeetaagisa kyetugenda basobola okukkirizibwa ne bakola ki? Naye kati tugenda okukkiriza abaana ba senior four ababadde bakasomako ttaamu emu etaggwa nayo nga bakyalina okuwandiika ebintu bya mwaka. Naba senior 6 ya mwaka. Kitegeeza gye bujja, bano bana bagenda okubeera ebikonwa. Abaana ng'emitwalo aga, bajja kufuluma nga bali affected. Ekyamazima simanyi bwe bagenda kikola. Nze ndowooza okusoma bakuleko tutukudde mu next year. Because nze nali nze omu kubalowooza ekintu ekyo. Because that time was... Era kati nkyakikirizaamu. Nengamba nti, Emma, ffenna tumanyi, tuli bantu bakulu. Tuyita mu kibuga omwo. Olaba n'abantu engeri obulwavuka gye babaddemu akamyufu okalaba engeri gye kabaddemu bantu bakulu naye ng'olaba embeera ze bakola kinga butufu singa kino kyogera singa obulwadde nga butuufu buli siriyasi nga bwebatugambabuli ng'abantu bali badde bagwawo kakati ogattako abaana mu kiraasi kubanga kijja kwetaagisa mu kiraasi emu abaana mulimu abalina enkaaga ensanvu kisiza kubungibwa abaana balina musomero nga kilase muu nasanga muu mwadu chekweza ati abaganda makumi ataru wanka agabagina gina mkaranti uba chikumi nukulati olo kata kusuma kusuma chekweza isume yodi yonna ligena kuya kurisiki kakati chekweza mumbele yu nedra wina afune mbele yu one chinuncho gina si chikweka doktor mia chingamba tenga kula ku borders nevi dala okay yangamba testing kits tewali bagda gwa chitu gamba chokora watu wabasa vende sendi testing kits tewali nti neziri uo ezimu teziri ku standard eri ekola ki? Yayitaagibwa. Kati embeerayo okiteeka abaana bamasomero. Zima double risking. Nze kyendowooza. Wuziranga ddala kituufu obulwadde buliwo ebintu nga ebyo. Kyendowooza tumi. Oba obulwadde oba tebali bulwadde abaana baddemu next year. Nga tebiri muna COVID. Baddemu next year because tewali kye bagenda kusoma. Of course, kubanga tewali registration. Tuwali mbele ya chini. Uho uli ya waluwa, umanyi, Emma, tubele nofe. Ne waluwa mbele force. E driving ya chini tuwa mabega. Aha, ezi sindi ikiriza. Tuyuzi wakua tuluwa nume, henga president na ya sindi ikiriza. Waluwa wa mnyege. Bamgamba haka, chitu chikole chitu. Chite. Aba tuwe, we mitu webi chitu. Nabande wa nadini. Naba wali wade wa chile. Nima gamba katuinde chikole chitu. Chikakane. Ne waluwa force zezo. Zimu gamba msebo. Nafe tulina embeera tukola bwetu na bwetu tuli ku lifestyle we were stakeholders.